lengera abasajja babadde bambadde sikutiisa gwe batambale baabo balumbe mulumba musikambule sikutiisa baabo nababa pikipiki mukolakola effujjo wuuyo okusikutiisa gwe batambale ate kinkakatako okujja nembalaga Kyagulanyi lwaki abantu bano bonna kati ye issue emukasukira amafumu kuba luno olutalo si lw'NUP gwe NUP ne munauganda mpuliriza tegeerawo nnyo wano luno olutalo si lw'NUP terubabuzaabuza luno olutalo bakuba the emergency of a leader that had never been predicted the emergence of a leader that had never been predicted. Awo wewali obuzibu kubanga bino ebintu baali balina bye babiteekedde ate oba ng'oggyeko abo bye baali bateekedde ku sayidi eri Muhoozi project eyatugamba nti kati yali akirabanga a blessing in disguise nti kale ke bakyogeddeko n'abantu baabo bakiwagidde nange kangende bugenzi nakugana ekirabika nti ayagala akijje mu bantu nti abantu bebakireese kumbe olwedde kyali kiteeketeeke wano mu Buganda emmengo tulaba batugamba nti waliwo abateeketeeke be baali bateeseteese olwedde nti be bateeketeeke naye ensi oba Katonda kubanga Katonda yateekateekera ensi buli kintu kyonna ekirina okubaawo already yaba alina abakulembeze bamanyi nti bano be bakulembeze abagenda okutaasa ensi okubajja kwabo abafuzi oba okugitaasa kwabo abafuzi. Kakati wano ewali obuzibu era bw'otunulira embeera eriwo n'olaba formation ey'aba foot soldiers ekyo kiroto kyantiisa nti John Museveni oluba okutunuulira bw'ati ba foot soldiers kyalina okukola kukwasa mutabani we magye nga CDF era Muhoozi n'akulagirawo nti ye olida ali ready okukuba buli kiramu nti buli abadde akubira eri mu nzikiza naye kakati yawooninga nadda nti teri civilian agenda kukwata ku buyinza obuyinza bwaffe bannamagye ekyo gw'okirabanga ekitono kitegeeza kuba civilian kumufiirako waakiri okumumenya embiriizi nti ekibalo Bobi Wine kye yalinnyamu kinene nnyo era bangi nnyo ku abo be baali basuubiza nti mu bye tuteekateeka baakirabira ddala nga omusanvu ogw'amaanyi ennyo oba enkonge oba oluwonko olw'amaanyi ennyo olutasobola nokubeera nga lubwookebwa. Mujjukire ebiseera biri Muhoozi yagezaako okusinyako sisenkana Bobi Wine kugamba nga amaze okukitegeera obuzibu bwakyo n'agamba ate bino tebyategeererwawo salimu sale naye yakigezaako era mu ngeri eyo baali bagezaako kubeera nga bamusaabulula kubanga abakukikola kwe bayita okusaabulukuka baali badde bakikozesa to their advantage nga bw'olaba bwe baakola Alhaji Nasser Ntege Ssebaggala baamuteeka kakodyo era n'asisinkana John Museveni olw'okuba nti ebintu ebyo gwe birabanga ebyangu naye bw'obeera awo pressure eba nnene nnyo. Kati Alhaji Nasser Ntege Ssebaggala pressure yamusukkako kubanga yaleeta amaanyi agatalabikangako. Museveni n'atya nnyo n'asala amagezi gonna era munange olwamusisinkana Alhaji Nasser Ntege Ssebaggala bw'atyo bwe yagwa mu mbizi omusajja. Bobi Wine ng'omukulembeze abantu gwe beezuulidde ensi gwe yeesitudde ku lwayo ensi gwe yeeteekedde nti n'ayita eyo yonna mu ttanuulu mu ghetto wawwa n'ategeera embeera z'abantu n'abantu ne bamutegeera n'amanya olulimi lw'abantu era bw'otunulira olulimi lw'akozesa lwe lulimi lw'abantu olw'oku gurawundi luli awo bwe lutyo era ebigambo eby'abantu okwebeereramu n'ebintu ebirala byonna ebigambo ne bijja ne mu paalamenti
ne bannabifuzi kati babikozesa ekitegeeza nti byava eri era abantu bebategeera so si bino ebya crash Nambooze ayongereza ku nsonga eno era ndowooza ngenda kulekerayo wano eddoboozi lya Nambooze twongereze ne kulya Waiswa Mufumbiro nga Nambooze ayongera okukaatiriza ensonga eno era nti ba foot soldiers n'embeera ya Bobi Wine engeri gye yajjamu engeri gye yakankanyamu eggwanga lino n'okutuusa kati kikyali kitooto kya ntiisa nti abantu nga bammao n'abalala bonna abaali bamanyi nti nno opposition kwegamba baagitunda baagiwaayo muganda wange ebintu byakyukira ddala kati gwe munnayuganda mpuliriza nga sinaba kubeera nga nkolekerayo eddoboozi lya Nambooze ne Waiswa Mufumbiro olina okukimanya nti oli ku mulamwa nti omuntu okuleka mpozi nga abo bavumirira Kyagulanyi bamaze okutulagayo omuntu omulala nti ayo ono nga naffe tulaba y'oyo naye tebatuwa olutanative bavumirira buvumirizi Kyagulanyi nti nedda waakiri omulala yenna naye oyo omuyaga oyo omuti bw'ati nedda naye bwogera bw'oti nga bakugamba waakiri Muhoozi Muhoozi taata we yamuteekateeka okwagala okumutusibako Bobi Wine nkugambye okuleka mpozi nga muleeseyo omulala ensi ne mumulaga ensingi era ddala mu butuufu kwegamba ajjidde mu kiti ekyoyo omuntu gwe tulaba nti abantu bamukkiriza mu mitima gyabwe Bobi Wine sofa Katonda gwe yakatulaga ye image gye yakatulaga nti wuuyo nga zze ku lulwe taliko pushes ez'abantu obuntu abalina ebigendererwa byabwe tebamukwatiridde bati bajuka ne baga nti Museveni kyakoze kwe kubeera nti alinga omuntu ayigiriza omwana eggaali ng'oli akwatidde ku kitebe otudde n'akola byonna kuganda mugumira ebigo n'ebirala byonna Museveni akozesa akakisa kano n'atuuka n'okumenya ssemateeka n'akwata omusirikale ajjudde n'amuteeka n'amwongeza mu by'obufuzi directly nga oba nantagambwako kugamba nga bamenye bumenya mateeka omusingi kwe baamuzimbira gulimu obubbi obulyake ejjoogo kaŋŋambe n'akamanyiiro kankyogere bwentyo ekitegeeza nti yensonga lwaki naawe okiraba nti abantu bamurejekitinga bamukubamu ebituli nti tasobola kuyimirira n'asandabula bigambo nga talina wawandiise nga bw'olaba Bobi Wine n'ayogera bwogezi kubanga yembeera mwakulidde ebintu kimu akimanyi kati abo be bagamba be bazze bakwatirira yensonga lwekyo kiraba nti buli kintu kyonna kyonna bamalamuga kati yogera bw'otuuka yogera bw'oti wano yogera bw'oti wano yogera bw'oti kitegeeza nti awo aba agenda tufugira ku kuramu waka talina originality talina initiative ye nga nti kino nze nga nze n'ebyo byatagaliramu nti nja kuzzaawo ebisanja ate byavaawo bitya akuzaala ye yabijjawo era ye sisitemu mwotambulira lwaki tebabijjawo kati lwaki takoma wano bw'oba owagira dde kitaawo ate oyogera ku gwe bw'olijja tulaba nti kyebayita ejjoogo nze kempita akamanyiiro bannayuganda tetutalina kubeera nga tukkiriza nkayita kamanyiiro na jjoogo kubanga tewali kisinga constitution oba ssemateeka wa ggwanga kitiibwa kati omuntu yenna agenzemu n'asookola mu byayagala olw'okuba alina ebigendererwa bitegeeza aba amanyiira bumanyiizi ggwanga tewali muntu wano ali above the law tewali muntu asinga ssemateeka kitiibwa yenna atyobola ssemateeka kabeera kamanyiiro ani yasuubira nti omudongo Bobi Wine ajja kuveeyo gyali afune transformation ey'amangu bw'ati atuuke ekiseera nga baba boogera nti no gwe Museveni nga gwe baga tojja kusobola Museveni nga bagamba nga gwe bagamba Kyagulanyi n'okutuuka obutuusi ku ddala erimugamba nti gwe Kyagulanyi tosobola kuwangula Museveni nga kitegeeza nti nno naawe okkiriza nti bw'ataba Museveni aba Kyagulanyi ombuuza nti awo Kyagulanyi yatuuse waati Katonda yatuuka waati Museveni bw'alaba Kyagulanyi ng'ajja mu kalulu yasanyuka nnyo n'agamba ono kansasamaliza abantu bave ku Besigye omuzibu gadde ku omudongo menye mu jjenje kkalu
naye engeri gye yamuwangula n'aba ng'alina kubba bubbi nakati akyakyewunya era ye bw'abeera eyo n'awulira bamawu nga boogera ebyo agamba buganyi nti bannange abasajja bano tebamanyi nnaku mwempita waliwo neyaŋŋamba Museveni teyabba kalulu yakyusa bukyusa amannya wali kyakwalina tekawulira kuba bwali tebubbika olwali bungi so njagala nkubulire mawu talina kyeyayogedde in fact ekyo singa tebali mu kutya singa tebabyogera ebyo byebigambo ebyogera omuntu atidde ng'akola kye bayita reverse psychology kyebasinga olaba bano ba foot soldiers lwaki olowooza babatwala mu army court martial because balaba nti nno Kyagulanyi alina eggi kiro ekyanneewuunyisa oyo yatta omutaka napira musana mundu ali mu kooti ya bulijjo jabiri mukola mu kooti ya bulijjo owasapuli gundi akireewo ali mu kooti y'amagye era bagamba eri bamutuusaayo ne batandika omukudaalira sebo genero ne bamugyamu engoye zonna ne bamuleka obute ne badda wali ne bamukuba ebifaananyi ne bamusuna ne bamunyiga obutoro ne bakola batya because they know that these boys babayamba buyambi they can easily turn themselves into an army bannange katubuuze mawu mubuuze nti nno munnamagye ekyeyakulembera okuwamba gada gundi ekatuumu bano abaana bato kwaliko omuwala ow'emyaka 21 muntu mwana yinki yennyini n'olwaleero talina mu gavumenti abantu bennyini nga bakoye gavumenti magye ate makambwe n'okusinga ejje yefe magye olaba ne Museveni agamba we munkwatako nzira mu nsiko naye ate ne bwembanzi ku myaka gye nnina nabo gye balina olaba ne mawu akangaza ffe twalabako ku mawu ng'ali mu intensive care nga naye amanyi nti agenda kufa okuba nti akyali mulamu we yalitendedde nti waliyo amaanyi ga Katonda n'abantu bangi nnyo abaali abalamu nga ye mulwadde bafadde abaali basuubira nti nno bajja kumusika nze mmanyi n'omuntu omu yawagira ennyo mawu mu kalulu ng'amanyi nti nno mawu agenda kufa yaddewo olwaleero waali olidde bagamba mawu we yali obubi ennyo eyaleeta ennyonyi emutwala e Nairobi olanya kati olanya mugenzi waliyo eyo ne munnamagye oli omukulu ennyo eyava e Somalia nga bamuyita Delayanovich Mogadishu so bakatonda naye bamulekeremuko ate baleke okwogera ebigambo bye bajja okwejjusa naye mawu bwatyo Katonda yamumma ebintu ebirala byonna naye n'amutonera ogw'okumukola ebigambo simanyi oba oyo Katonda oba sitaani bamugabana Hillside View Apartments kyekifo ekitegekeddwa obulungi era eggwe wenna eyandyetaaze okubaako w'opangisa okusula okumala ennaku engere. Ekifo kino kirimu buli kimu oba oyinza okugamba kiri fully furnished. Kirina free wifi, parking nga ziddala ate nga ya bwereere. Apartments zino zizimbiddwa ku mulembe anti munnange bw'ogipangisa obeera ng'ali mu makaago tolina kiweetaaga kwetikka kutwala oyagala kwefumbira buli kimu mwekiri ate nga ne ba caretakers babaawo okuweereza. Security y'amaanyi emisana n'ekiro. Kifo kisirifu ekiyinza okuwa emirembe okuwummuliramu ate nga n'omulirwano gwa buvunaanyizibwa. Hillside View Apartments zisangibwa ku kyalo Janyi ku Kyaki. Bw'eno munnange ava ku Entebbe Airport ovugirawo eddakiika 25 zokka olwo otuuka ekitende Kajjansi n'ovugirawo eddakiika 8 zokka okutuuka ku Hillside View Apartments. Bw'oba ova Kampala ovugirawo eddakiika 25 zokka ate gwe munnange ava e Munyonyo Kinyana Mpindi kubanga eddakiika ziri 10 zokka. Emiwendo gikkirizika ate nga gyakuteesa kuba ku 0704 13 19 99 oba 0770 717 8 luno olutalo si lw'NUP lubabuzaabuza luno olutalo bakuba the emergency of a leader that had never been predicted in the spheres of the opposition. Kubana mu mulimu abali betegese nga bepreservinga babala besija amalekola ki kuvaawo Katonda teyabalinda ne bannayuganda tebabalinda ne basitula oyo waabwe gwe beekuliza bwe bakubako enfuufu viri bazimusazisizaako bamukwanivaala esuuti
Voilà suit mangu. Tosumbuwa bana. Kuja kuwa president. Kati ye bwajja. His magnanimity akonvinsinga ne banne. Nambeshe yavawa Mange. Nambeshe yali mbaka wa NRM. Era yasoose in opposition politics okusula eddobo ne liroba ne mu NRM nga liroba enjasabigu eyakulembera akalulwe mukono kati ali mu NUP mu NRM ali mu NUP n'abangi Haji owe Komasimbi Haji Rubyakiski Kiski Nimbi Kaluya Majerani Byenjogera ko these are facts abapulinga kati nga tewali na kintu kyonna, but what he's standing for n'okuba inspiring and we can stand against the status quo in reality.